Ge twakafuna ate munnange babadde balangiridde nga bagamba nti misa ya Dr. Kizza Besigye n'abasibe ebadde epostiko eyongezeddwayo until further notice. So nga bwolaba mu background yange abantu bakuŋŋaanye bagezako okubanga bayingira ekeleziya okulaba oba misa eno egenda maaso oba yagiddwayo. So nja kusaba otambule naffe tuyingire ekeleziya tulabe oba banatukkiriza okubanga ate misa eno na maaso ate oba bajja kugijjayo. Abantu bangi nnyo abakuŋŋaanye okulaba nti basabirako Dr. Kizza Besigye. Olabira ddala emmabega kewange olaba General Mugisha Muntu Grigore nga naye yatuuse dda Lubongo ya owa NUP wali wano ne baloya abalala ba members ba PFF nabo ate munnange webali okulaba nti basabira omukulu ono ate nga bwe kimanyiddwa nti ebyobulamu bwete biri bulungi nnyo ne ba prisoners abalala basobola okubanga ate bafuna justice oba bafuna obwenkanya. So nga bwolaba in my background abantu bali mu kuyingira mu ekeleziya okulaba nti basabira Dr. Kizza Besigye ne banne era olaba omukyala Honorable Salamu Musumba ali mu kwasaganya abantu abazze okulaba nti beetaba mu misa eno. Ojja kubanga otambula naffe, we are live on YouTube ku the Alternative Digital. Honorable Salamu Musumba ali mu kugaba Order of Mass era munaye oba otuuka ngoze kulaba nti osabirako Dr. Kizza Besigye oyitawo bulungi nnyo nakuwa Order of Mass nosobola okubanga ate ogoberera okusaba kuno. Era ngenda kubasaba mutweyungeko, we are live ku YouTube ku the Alternative Digital musobola okubanga ate nammwe musabira abasibe kosa Dr. Kizza Besigye ne munne Hajo Bedi Lutale Kamulegea nga musinzira digitally ye gwe mugaso gw'okubanga ate twetanidde nnyo digital evolution kuba nti ne bwoba toli wano Lubaga ffe twewaddeyo okulaba nti ate ebigenda maaso side eno tubikutuusaako osobola okubanga ate naawe weetaba kwabo abazze okusabira Dr. Kizza Besigye ne banne abalala so ndowooza nga bwe mulaba abantu ndowooza eddakiika ziri already ssaawa 8 n'eddakiika nga 3 era nga anytime from now misa ejja kubanga etandika. Andi mu maaso Dr. nga tusanyisa okulabako osobola okwogerako eri abalabi bange eddakiika emu 2 otubuulire ensonga lwaki oli wano. Ensonga lwaki tuli wano eno kwe kuyimirira wamu ne abamu gwe tuyita kitaffe muganda waffe ate mu ngeri enjawulo. Nze ndi dokita ate ndi mukulembeze mu basawo mbadde Secretary General ekisanja ekiyise kuyimirira ne Dr. Kizza Besigye kubanga ensonga za lwandira nsonga zaffe bannayuganda ne kati ffe ng'abasawo mu ngeri enjawulo tuyimirira naye kubanga mu dokita munnaffe ate nekyaffe ng'abasawo tuli balwanirizi b'abanyigirizibwa nekyaffe kyova buli kaseera tubeerayo mu ddwaliro kiro na misana nakati njogera naawe nasuze ku ddute nvudde ku ddute kati nzize wano eno naye twagala ekisooka tulina obuzibu mu ggwanga nti Dr. Kizza Besigye singa yazza misango singa balina obujulizi obumuluma bandi muleese mu kooti ne bamunaawoza ne bamulumiriza abalamuzi singa tulina abatalina kyekuubira ne basalawo nti alina omusango batagukola ki tagulina naye okusiva engeri gye bamukwatamu yali emenya mateeka. Engeri olaba ebintu bigi bitambulamu kati waliwo omulamuzi gwe tuzze tulaba Baguma alina already side gyagwako kimanyikiddwa mu buntu bulamu yandibadde omusango yaguvaamu nadda naye kati ate ffe ekisinga n'otuluma ng'abasawo yembeera gyayisibwamu ng'ali mu kkomera. Mu mateeka g'ensi yonna ne mu mateeka ga Uganda ekigambo kye tuyita torture oba n'eddembe ly'obulamu tewali alina mukisa akkirizibwa kulikwatako eri omuntu omulala yenna kujjawo nga yayise mu mateeka. Kakati Dr. Kizza Besigye nze mukyalidde emirundi mingi obukulembeze asawo bukyalidde emirundi mingi ng'alina issues ezo by'obulamu naye ate ne batamuwa access kufa abasawo mikwano gy'abakugu oba n'abalala bye beyekoze ki byesimire kubanga mu byobulamu omuntu alina
amukola ki amujjanjaba. Kati bwe baba nga balaba nti yezo omusango munene ne baddeyo batunule emabega Dr. Kizza Besigye bye yakola ng'ali nabo. Dr. Kizza Besigye yasulawo omulimu ogw'ettendo ebiseera ebyo omulimu gw'okubeera dokita gwali gwa ttendo va ku bino ebyakaakati ng'abasawo ba dokita baweze mu ggwanga. Yalina omukisa okukolera ebitongole by'amaanyi, yali in fact afunyira omulimu omunene mu malwaliro g'e Kenya og'amaanyi gugasasula nnyo. N'ava mu mulimu gwe n'agusulawo n'ajja n'alwanirira eggwanga n'ayita mu byayitamu n'abajjanjaba mu nsiko n'ava kubajjanjaba n'akwata emmundu n'ajja n'abaweereza nabo ne batakkaanya. Ate obutakkaanya kya buntu, sirina kukkaanya na buli muki na buli muntu. Naye kakati muntu obatakkaanyiza naye ate gwe n'osalawo omusibe mutabani wo n'akeera ku makya nti ajja mutta. Ffe ng'abasawo tuvumirira omuntu bwajja n'aŋŋamba nti agenda kunzita psychological embeera tortured. So mutabani wa president kyakola ku mutimbagano gwe ali mu kutulugunya Dr. Kizza Besigye, ali mu kutulugunya abaana be, ali mu kutulugunya mukyala we. Era singa tubadde mu nsi egoberera amateeka bandibadde bamutadde yasimbaganye eddanaki n'omulamuzi, naye olw'okuba amateeka gagobererwa basalawo ekyo tubasaba bakikomye. Era olwaleero bannayuganda bonna njagala obbasaba baveeyo ku nsonga ya Dr. Kizza Besigye n'abasibe abalala. Amannya gange nze Dr. Mirembe Joel Nsubuga nga mmaliriza ensonga eno. Dr. Kizza Besigye erinnya lye lirivuga olw'ensonga ye mutuuze wa njawulo, si muntu wa bulijjo. Ni waliyo ne bamakyeta bamaze emyaka 5 n'abalala bonna abantu abo president aliko era gwe balangiridde nti yaddako ebisanja emyaka egiddako 5 oba takkanya nabo bakkanya nabo yeekube mu kifuba abajjeko emisango gy'ebyobufuzi gavumenti egyo yabateekako bafune emirembe. Tweyanziza nnyo, tweyanzege, tukwagaliza misa ennungi. Wow. Ali mu kutulaba tuli live e Lubaga ku Kereziya era nga tuze wano okulaba nga tubatuusaako ate emisa ya Dr. Kizza Besigye ne banne abalala abali mu nkomyo. Nga omukulu Dr. Joel Mirembe bwakutegeezezza nti erinnya lya Dr. Kizza Besigye lye livuga ennyo nenga ate abaana abalala bangi oba abantu abalala bangi bakyali mu nkomyo. Abamu bamazeeyo emyaka 5 ku 7, abalala baluliddeyo ddala ebbanga ddene naye nga ate emisango gya byabufuzi nga bo bweba. Doctor. Yes, hello. Nga tusanyusa okukulaba, osobola okutugambako ensonga lwaki tuli wano ku Lubaga Cathedral olunaku lwa leero? Well, we came to pray for we came to pray for political prisoners, Dr. Kizza Besigye, others, the families of the political prisoners, but also the prisoners of conscience in this country. And that's what had gathered us here. And unfortunately, the event is being postponed. So when we reach an extent of saying that brethren cannot gather and pray for their families and friends and country, and when we reach an extent that the church agenda can be determined from somewhere else, then Ugandans should be aware that maybe instead of commemorating Ben Chwanuka and John Anulum, we need to pray for the new John Anulums to arise and pray for this country. Has there been any reasons as to why the mass was postponed? No, the conveners will give that official. Okay. Thank you so much, Doctor. Abali mu kutulaba ndowooza information mugiwulidde bulungi. Misa bagyongeddeyo until further notes. Ensonga lwaki bagyongeddeyo tetunnagimanya, naye nga as we stay around we shall get to the bottom of the matter and understand why the mass has been postponed until further notes. Okusagala kuddamu bigambo bya Dr. Sarah Birete, but as you heard ndowooza mutegeera bulungi nti ate wonno ate ne Eklezia eba etandise
okubanga ate tenawa nsonga ntuufu lwaki mmisa bagijeeyo, era ojja kubanga nkusaba osigale wano naffe tusobole okutegeera ensonga lwaki mmisa bagipostponinze until a date that we haven't yet had or confirmed, naye era tujja kubanga tubibatuusaako byonna ebigenda maaso wano e Lubaga Cathedral osobole okubanga ate mukwano weekuumira mu kumanya otegeere na lwaki okusaba tekubaddeeyo. Balabi bange abooluganda okusaba bakusazizaamu babakongezaayo paka ku lunaku lwe batannatugamba, wabula ate tujja kubanga wano weetuli okulaba kiki ekigenda mu maaso na nsonga ki ate egisaayo mmisa eno gye baali baconfirminzi already, era kuva last week nga wino nti mmisa eno ya Dr. Kizza Besigye, Hajji Obed Lutale ne banne abalala ate munnange ejja kubeera wano olunaku lwaleero ku ssaawa 8. Unfortunately bwe tubadde tulinda mmisa ebaddewo ssaawa nga 7, Father abadde akulembedde mmisa eyo n'ategeeza nti ate mmisa ya Dr. Kizza Besigye ne abasibe abalala bonna it has been postponed until further notes. So we await to understand the reasons as to why they have postponed this misa over the mass paka ate olunaku lwe tutannategeera. Nja kubanga nfunako abantu abazze wano okulaba nti ate betaba mu kusaba kuno. Made okuba nti ate bajjayo misa eno. The reasons as to why misa bagijeeyo tezinnamanika. Unfortunately yenge ekituufu ekiriwo as we speak right now is that misa bagijeeyo era nga bagipostponinze until further notes, so we await to hear the next step. Ezabo abali bategese misa eno kiki kyebazzaako. Do they plan to have it in another place or they plan to have it in another church? So gwe munnange ali mu kutulaba nkusaba osigaleko tusobole okubanga ate tutegeera embeera nga bw'enaabeera oluvannyuma olw'okusazaamu oba olw'ekwongezaayo misa ya Dr. Kizza Besigye n'abasibe abalala be tubadde ate tuzze wano kubanga tusabirako. Ffe tuzze olunaku lwaleero okulaba nga ate tubatuusaako byonna ebigenda okubeera ku kyaki waneeno ku ekeleziya era nga tuze in big numbers as the media fraternity okulaba nti ate tusobola okubatuusaako ebintu byonna ebigenda okuba nga bigenda maaso mu ekeleziya. As we speak abantu bonna bayingidde ekeleziya, naye nga information coming in is that maasi eyongezeddwayo until further notice. So njagala okufunako abantu abali mu ekeleziya eno munda batubuulire what are the next steps ate tusobole okuba nga ate tutambula nga tuli wamu. Nanti kati abali mutulaba ndowooza nga bwe mulaba mu background yange tuli mu ekeleziya era nga abantu batudde bali ready okulaba nti ate basabira Dr. Kizza Besigye, but information coming in elaga nti maasi eno esaziddwamu oba eyongezeddwayo until further notes. So tuzeeko munda mu ekeleziya okutegeera what exactly is going on, obanga maasi eno banagikiriza egende maaso oba nedda. So ngenda kusaba osigaleko sobole okuba nga ate nga bw'olaba nti a lot of people knew the mass was on era nga babadde bazze mu bungi okwetaba mu misa eno, naye ekyewuunyisa nti information that is coming in eraga nti ate misa eno eyongezeddwayo. Nsanyuse okulaba ssebo, tusaba otu updatingeko on what is taking place.
Amanya gange nze Kennedy Okero nga ndi Deputy Secretary General w'ekibiina kya People's Front for Freedom PFF. Ekigenda maaso is that leero twategese okusabira mukama waffe Kizza Besigye ali mu nkomyi eluzira, era twasabye Archbishop mu buwombeefu natukkiriza mbu tujje tusabe naye, era agenda tusabira yakulina kulembera misa y'olwaleero, era kati tuli mu kyaki tulinze misa okukola okutandika kyekigenda mu maaso nyabo. Tubaddeko ne Dr. Sarah Birete wabweru n'ategeeza nti maasi eno ebadde postponed, kituufu oba nedda? Kati enteekateeka egenda mu maaso nga bw'olaba bitimbe byonna, program kyaki egimanyi era obukulembeze bwa kyaki butugambye tulindeko, kubanga bwe twajjidde wabaddeyo misa endala egenda mu maaso. Kati era kyetwerinze bakulembeze bali mu nteekateeka era maasi yo egenda mu maaso. Waawo tweyanziza nnyo, tweyanzike olwa update eyo. Abali live, abali mu kutulaba nja kubategeeza nti a lot of information is coming in, era nga bwe muwulidde Leonard Okero ategeezezza nti enteekateeka ekyagenda mu maaso, yadde nga previously we had received information nga balaga nti misa eyongezeddwamu. So ngenda kubanga ntambula nga noonya abantu abamu ku abo be mumanyi basobole okuba nga ate batubuulira ensonga lwaki tuli wano nga kiki kye basuubira and what is happening. Nga bwe tulaba mu maaso wali ndaba Honorable Salamu Musumba agenda kubanga ate atu-updatinga, so we need to understand what is actually taking place. Tuli mu kusaba era kagabaniriza tusabe wamu.
misa egenda maaso nga bwe mulaba Honorable Salamu Musumba ne Dr. Bayiga Lulume ne Honorable Mwijuke be bakulembeddemu ate okubanga ate misa eno egenda maaso. Nsaba musigaleko tusobole okulaba ate ekigenda maaso. Kati nga bwe mulaba Honorable Winnie Byanyuma, who is the wife of Dr. Kizza Besigye, agenda kubanga ate ayogerako eri abazze okusaba n'okumanya okutwa-updatinga ekigenda maaso. No, it's okay. All the time. Thank you very much. I ask you to, no, stay away. I am not addressing press here. I am talking to worshippers. So please excuse me and don't be in front of worshippers. This is an altar. Please extend. Thank you very much. Excellencies, honorables, all of you in your respective titles, I welcome you to this holy place of Rubaga Cathedral. Thank you for coming to join the family and friends of Dr. Kizza Besigye in prayer for Dr. Kizza Besigye, a prisoner, and to pray for all prisoners and the sick. This is the intention of the Mass that we were to have here today. I'm standing in a holy place. We requested to come to a holy place to pray for a man who is in prison almost 1 year and 4 months, and many others also in prison, some for even up to 15 years. We came to bring the pain of the families of those loved ones who are held in prison or who have disappeared. We came to bring them to the Lord and to bring their pain before the Lord. We came with gifts. We have many gifts that we are going to put here at the offertory. My friends, I'm here to tell you that while we came in peace and to bring our pain and to pray, that I was called here yesterday by the Archbishop, His Grace Paul Semogerere, and he told me that he had received a call from President Museveni asking him to cancel the Mass. He pleaded with him not to cancel the Mass, explained to him that this is Catholic tradition. He explained to him that we were married here, myself and my husband, in this church, and we were prayed for, and that I came to ask for prayers for him in a period of Lent
and that's the tradition. He's going to pray for a family intention. He finally relented and said, okay, postpone the mass. I need to do an investigation because I think it is political. Postpone it for a few days. I will call you back and I will tell you what I find out. So His Grace Archbishop told me that he will wait to hear back from President Museveni after his investigation, and that then he will schedule another time for us to come and pray for Dr. Besigye and other prisoners. So we are here and unable to have the mass that we wanted because of the order of our president. I would like that we still pray, because we came to pray silently. I ask you that. I would also like that after this prayer, some of us address a press conference and tell Ugandans what has happened. Because for the first time in many, many years, have I seen this, that the head of state interferes in the space of faith and orders that a citizen is not prayed for. Never heard of it before in our history. It's unprecedented. So we'll go to the press and explain what has happened. Apart from that, I just want to say to you, people of God, thank you very much for coming. I can see you are people of all faiths, all political parties, men and women, young and old. You've come to pray for our country and for people in prison. I thank you so much. I don't have much else to say, but to ask that if there's a priest among us, to lead us in a prayer. We silently bow our heads, we pray, and we exit this holy space. Do we have a priest who happens to be here who can lead us in a prayer? There is? To come forward and pray. Thank you. We do not have a Catholic priest here who can lead us in a prayer. But I was baptized, had First Holy Communion, was confirmed, was married, have all the sacraments. So I'm going to lead us in a prayer. Is that okay? All right, let's bow our heads in prayer. Dear Lord, we pray for Dr. Kizza Besigye, whom we gathered here to pray for. We place him in your hands. We pray for justice for him. We pray for all prisoners held, many without charge. We pray for the disappeared. God, we pray for justice for them. We pray that you protect them, you give them health, you keep them alive until the day they get their freedom. God, we pray for their families. Many of them have lost the breadwinner, children not in school, food not there because the breadwinner has been arrested and has been disappeared. God, we place those families in your hands. We pray for you to protect them, to give us the hearts of compassion to care for them and to look after those families.
that are missing their loved ones. We pray for our country, Uganda. God, this is not normal. It is not normal that we have an election that's full of violence, fraud, disappearances. Dear Lord, it's not normal that we have the candidate who was the second candidate in the declared elections running away. We pray for him and his family who've been scared out of their home and gone abroad. We pray for their family. God, we pray this country returns to peace and stability and fairness. We pray for our country that the dream we have of all people equal under the law in a peaceful, democratic country, that dream is realized. God, we know that you are hearing our prayers, and we place everything before you through Christ our Lord. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, never shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please, can I ask that we live respectfully, we let ourselves out without noise and without stampede, in respect of the holy place where we are. Thank you. Nga bw'olaba ensonga nga bw'eri, misa yagiddwayo era nga Muli ready? I am outside. Ndi wabweru simuliri.
church will be free. The church will be free someday. Deep in our hearts, I do believe the church will be free someday. We are not, this is a church. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Deep in our hearts, I do believe we shall overcome someday. Seven will dance. Seven will dance someday. Deep in our hearts, I do believe seven will die someday. Stop. No. The church will be free. The church will be free someday. Deep in our hearts, I do believe the church will be free someday. Okay, can we have an announcement? Okay. Just a small announcement. The church free someday. Deep in our hearts, I do believe the church will be free someday. Thank you. Hello? Tulindako? Tulirize. Abade maka tulirize. We have an announcement. Thank you for coming to pray for Dr. Kizza Besigye. Tomorrow, he's going to be in court, High Court. Let me ask his lawyer to tell you what is happening tomorrow. We have Senior Counsel Martha Karua from Nairobi. She will let you know what's going to happen in court tomorrow. Good. Okay. Tomorrow, what we are having in court tomorrow is case conferencing, which means that the judge will give directions when the hearing will start and how it will go on. And during that conferencing, the defense team will make whatever application they feel is necessary. So that's what we'll be doing tomorrow at 11 a.m. So tubasaba mwenna enkyokubeera ku kooti Dr. Kizza Besigye bw'agenda okuleetebwa era omusango okusinziira ku jjaaji bya Baguma enkya lwatandika okuguwulira era ne state yagambye nti enkya lwe batandika okuleeta obujulizi mu fayiro ne fayiro bazireete. So enkya lunaku lwa nkizo nnyo mu byafaayo by'omusango guno. So tubasaba mwenna muggweeyo enkya tuggwere ku kooti tulabe nti omuzira waffe Dr. Besigye anunulwa. We are going to a press conference. Press conference. Tugenda ku Popol wagenda okubeera press conference. Popol gwanakola ku press conference. Kunyonyola ekibaddewo. Tugenda ku Popol. Archbishop atuddewo. nga bwe muze mugoberera ebigenda maaso maasi yagiddwayo era nga omukyala wa Dr. Kizza Besigye ategeezezza nti Archbishop yafunye call okuva ewa President w'eggwanga Uganda His Excellency Yoweri Kaguta Museveni n'amutegeeza nti maasi eno agiggyeyo olw'ensonga nti it is politically motivated era nga y'ensonga eyo
lwaki maaso eno tegenze maaso wabula bategeezezza nti wagenda kubeerawo press conference wali ku Popo era nga saawa eno olaba abantu gye bakkirira okulaba nti ate batubuulira the next course of events naye nga olunaku lw'enkya era bategeezezza nti Dr. Kizza Besigye agenda kubanga alabikako mu High Court era nga basabye abantu okubeerayo. Njagala kufunako one of Dr. Kizza Besigye's lawyers asobole okubanga ate atunnyonnyola ebibaddewo sobole okubanga ate tubitegeera bulungi nnyo. Ndi ne Council Tumusiime Kato njagala tuweko a little bit of the updates ebibaddewo mu Ekereziya olunaku lwaleero na kiki ekiddako. Mwebale nnyo kibaddewo olwaleero okusaba kwaffe tebasobodde kukkiriza gende mu maaso nti Archbishop w'ekkanisa eno w'Ekereziya yafunye esimu kuva wa President Museveni ng'amugamba bakyakola okunoonyereza mu kusaba kuno kuyinza okuba political nti therefore basooke bakuyimirize naye ekyembi nti ffe bategeeza nga twatusidda mu Kereziya era nga twali tulina okugenda mu maaso n'okuwayo essaala yaffe nti naye bino byonna bibawo nga twakava mu kujaguza olunaku lwa Archbishop Janani Luwumu era gwe batira ensonga ze zimu bavuddeyo nga basibye bafaaza abamu nga yakasembayo we Masaka kati ne Archbishop bwe bamukubira essimu n'atya simanyi oba tutya Katonda oba tutya President w'eggwanga lino tuweereza Katonda oba tuweereza President w'eggwanga lino. Archbishop bano abantu bonna tasobodde balaba munsa agende mu maaso n'okubakkiriza tuwayo saala zokka nga bulijjo tuli mu kiseera kya kusiiba era twandibadde tumanyi nti banditukkiriza tuweyo saala zaffe sobole okutuukayo eri mugo naye ffe tugenda mu maaso buli wonna we tunaabeera tuweyo esaala yaffe era kye tumanyi Katonda ajja tuddamu buli kino kyonna kino kyakaseera buseera era kijja kugwa. Thank you, Council. What is next? Bannayuganda beetaaga okumanya kati misa bagijeeyo. What is next? Misa bagijeeyo naye ffe tugenda mu maaso tugende mu maka gaffe tuweeyo okusaba kwaffe n'abantu ab'enjawulo mu ofiisi ez'enjawulo we tunaatuuka 3, 2, 4, 5 tujja kwekungaana tuweeyo essaala yaffe kyemmanyi Katonda ajja tuddamu ajja tuwuliriza kyekiddako nga bwe tulinda ababadde bakulembeddemu okuteekateeka kusaba kuno nsonga kyendala oba kyekiddako kye baba batuweereza naye ffe era nange kyengamba abantu nti buli omu waali atandikirewo essaala 2, 3, 4 mu maka gaffe tuweeyo essaala Katonda ajja tuddamu. Tweyanziza nnyo Council tweyanzege abali mutulaba tuli Lubaga Cathedral era njagala okubategeeza nti abantu bano bolaba abangi ennyo babadde bazze okwetaba mu kusabira Dr. Kizza Besigye ate n'abantu abalala abasibe abali mu komera. Unfortunately though ate munnange misa yayongezeddwayo era nga tutegese era nga batutegeezezza nti ate there was a call that was made to the Archbishop n'abategeeza nti misa n'ebigendwa byayo biri political so yensonga lwaki bagijeeyo. Njaga kubategeeza nti waliwo press conference gye bategeeza immediately wali ku Popo era nga wetulaga anytime from now tujja kubanga tukomawo ne press conference eyo batubuulire ate ekiddako. Mbasaba mwekuumire ku the alternative digital tubawe updates ezisingawo. Mbeere bulungi for now tujja kubanga ate tukwatagana in a few minutes nga tuli wali eri ku Popo ku press conference. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.